Okuviyadira mu mwezi gw'okubiri okutuuka mu gw'okutaano, ebbanga eriryo na mutabani w'omukulembeze eggwanga alimaze Atalagga ebitundu by'eggwanga ebyenjawulo mu nkola gyeyatuuma Muhoozi Project. Kati gino Muhoozi bw'ayimirizza entambula ze, olwo kitaawe munnamagye yaganyuka gino yoweri Kaguta ati wabula Museveni ye yatandise okutalaga eggwanga wabula bannabyabufuzi ku ludda olwabula gavumenti bwe kuno bakuyise kunoonya akalulu. Mu kutambula kwa pulezidenti ate NRM n'egattako okugenda ng'ekuba enkuŋŋaana mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga baasookera mu Kampala ne badda e Lubaga, Kawempe wamu n'ewalala nga kati bakutte disitulikiti wa Kiso. Wabula abali ku ludda olwabula gavumenti bagamba nti embeera y'okutambula mu bantu erimu obusosoze bwe batalabanga kuba bo poliisi tebakkiriza okutuuka mu bantu baabwe basobola okubabuuzaako olwo ne bakwata bukwasi. Tulina ekintu kye tulaba ekigenda mu maaso nti tuweereddwa beetu yaffe kubeera nga tweyagalalira mu ggwanga lyaffe. Tulwale bwe ntambula ne ŋŋendako e Kabale, bwe ntambula ne ŋŋendako e Masuuliita, bwe ntambula ne ŋŋendako e Namayula bandabangaza okuba kampeyini. Naye nga ate obo bannaffe baatandika dda kampeyinizi. Bakwaffe abakulembeze tulimu kwennyamira n'obweraliikiriro. Ebimu ku byali ebigendererwa byaffe okugezaako okutuusa obuweereza mu bannayuganda gavumenti ya Yoweri Museveni ebitulemesezza. Nsonga ki nti bannaggwanga tugenda tubagamba nti Uganda kati ekulemberwa dikiteeta n'akyemalira ajjudde obulungi nti we tuba nga olwaleero tukkiriza nti opposition oba oludda oluwabuzi tuwabula gavumenti tuwabula ebyo bye tulaba ebiri mu bantu. Naye batetukkiriza kutuuka mu bantu tuveeyo tubawabule, kitegeeza eggwanga likulembera omuntu atakyayinza kuwabulwa banne. Bagamba ebikolwa ebikolebwa ekibiina ekiri mu buyinza biraga kunoonya akalulu okwekukunala ekintu kye bagamba nti kimenya mateeka agafuga ebyokulonda. Kati basaba nabo baweebwe ekyanya enkuŋŋaana bwe ziti bazikube kyere awatali kubakuba ku mukono. Naye olaba nti poliisi efaayo okulaba nti oyaani okumubuuza nti yakibi ekyalo ayagala ki ayagala kutugamba tetuyina mirembe fenga twabantu tegera pulezidenti akisalewo bw'aba asalawo tubeere nga tubeera mu ggwanga nga tukuba kampeyini tusobola zikuba bw'aba asalawo nti ekisa kya kampeyini tekinnaba naye takuba bbanga ffe tuba tuweereddwa ffe kitegeeza eddembe ly'obuntu liba lityoboleddwamu. Bagamba eggwanga lino teririimu demokulasiya nga bwe kyogerwa kuba abamu banyigirizibwa mu ngeri ez'enjawulo. Demokulasi ayogerwako wano ali mbigambo n'oba yasigala mitabo kisimanyi naye nga olwaleero demokulasi aliwo ayogerwako okujjako nga tweyogedde ku bintu naye demokulasi aliwo ye muntu okuba ng'asobola okugenda ewakaawe n'asalawo ky'ayagala oba asuze mu ddiiro oba asuze mu kisenge oba akoze atya. Ofuze ebituufu kye tulowooza nti bannayuganda oba bannansi olina osobola okukkiriza nti gwe ng'omukulembeze w'eggwanga oli mukozi wa bannansi eyo mu ggwanga mw'ova kyekisookera ddala ne mulaliko okugabana eggwanga lyammwe kye lisoloozezza ne mubigabana kyenkanyi munnayuganda kyangu nnyo okwenyumiza mu nsi ye. Ekyokubiri, omukulembeze yenna olina okukkiriza okuwabulwa, omukulembeze yenna olina okukkiriza abakuvuganya okubeerako mu bantu. Batubwidde nti abakulembeze ku mitendera gyonna balina okukkiriza okuwabulwa ekintu ekitali ku baana abalala. Ensonga y'ebitongole bya gavumenti omuli n'ebyokwerinda okubanga bikolera wansi w'entoli z'abamu nakyo bakikoonyeeko. Kugamba bannakyemalira we baba bazimba emisingi gyabwe egy'okwenywereza mu buyinza yalowooza eka yalina okutambula bwemba mwasoma political science adamu bannamawulire nakyemalira buli w'abeera talowoozanga ku ki kyenziza eri abantu wabula alowooza ngenda kuwangaalira atya mu buyinza. Yoweri Museveni ye pulojekiti gyali.